Ho, jjako akawuuwo. Abasomesa tuddaaga, tulina abaana baffe, abasajja baffe ba booda. Oluvannyuma lw'okulaga emboozi y'abatuuze abafumba obuugi wamu ne muwogo gye buvuddeko mu mawulire, jjako akawuwo ku ngeri y'okuyita mu mbeera eyali ey'omuggalo, bano nga bakulembeddwamu muzibe Benoni Mwebe, bano olunaku olwaleero bamaze ne batendewalirwa era ne baggalawo enteekateeka eno nga bagamba nti wadde nga bangi babadde tebannaba kuddamu kufuna nsimbi newankubadde baggyibwa ku muggalo olw'ebbula ly'ensimbi wamu n'obutaba na bugabirizi, nabo tebakyasobola kugenda mu maaso na kufumbira kyalo. Mubulabye, bangi abantu bakyayayanira okuba nga ate bakyayagala obuugi, bakyayayanira okulyako okulya, naye tetukyalina bwe tukola ki, tetukyalina bwe tukwata. Njagala okwebaza abakulu ababaddewo mu ffumbiro ekiseera kino kyonna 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 paka nakakati. Okusinziira ku Mwebe Benoni Muzibe eyakulemberamu enteekateeka eno, agamba nti okusalawo okufumba obuugi kiyambyeko amaka mangi ku kyalo Namaleere, era nga babadde bakuŋŋaana nga buli lwaggulo ne banywa obuugi wamu ne muwogo olw'enjala yaabwe ne bagimalirawo. Abasomesa, abaana b'abayimbi, abaana b'abantu abaliko obulemu. Nze ndi kyamaani w'abantu abaliko obulemu wano mu muluka gw'Ekiteezi, era ku kyalo kino ekyenamalere abaliko obulemu bangi, era nenyamira essaawa zo simanyi kyebagenda kulya, simanyi kyebagenda kulya lwa nsonga tetukyalina kyebabawa. Abamu beekululira mu bugaali, abalala tebasobola kutambula. Bagamba nti abazadde abasinga nabo babadde basindika abaana baabwe okunywa ku buugi buno, nga n'abamu nabo babadde bazibatwalira mu bufulasika. Abaana bali bubi, wadde baata ebimu, naye abasinga tebannaba kwesobola, abasinga naye tebannaba kwesobola, wadde basumulula entambula ezimu, naye abaana obalaba bonna bwe bajjudde, tebalina kyakulya. Leero kyova olaba nzigaddewo okwo, wabawo atudduukirira yenna yenna, ekintu kino tugende nga tukigira mu maaso. Era wettuukidde mu kifo kino ng'abaana bakuŋŋaanye okwenywera ku buugi wamu n'okweriira ku mmere olunaku olusembyeyo wakati mu nkuba ebadde efudemba. Temwenyenya, mweyongereko eri bannaye, munsomesa asinga, mweyongereko emabega. Wano ebasinzidde ne basaba bekikwatako okuvaayo okubayamba olw'enteekateeka yaabwe eddemu okutojjera, kubanga bangi newankubadde baddamu okukola naye bali mu kusasula mabanja ge beewolanga mu muggalo. Abaana babasomesa abatannaba kutandika kusomesa, tugaa katukyongereyoko kati, naye tubayo tutendewaddwa ne tulaba nti twandikikomeza oba wano, naye nga tekikyetagisa kubanga abantu bangi abatanafuna kyebalya. So mbadde nsaba baba nga waliwo omuntu yenna asobola otukwasaganyizako, kubanga obwetaavu bukyaliwo. MP baffe muwadanku nyingi afuneko kyatuwa, tuleke kukubiranga masimu aleme butakwata, batufeeko fe abasomesa, embeera mbi. Aje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. N'ababadde batukwasizaako n'obuyambi bugize, kuba babadde batoola ne bagamba, bannanga abalinawo akatono, muwe tukole ki, tuyambe ku baana bano.